Tubaaniriza abali ku Cook Promotion, amannya n'eddoboozi nze Marco. Tuli ne Shamim ne Sunny Case alina ekivulu nga 15 December awo ku Club New Obligato. Tetukyagamba 15, tugamba Lwakutaano. Olwokutaano wiiki ejja. Wiiki ejja, Club New Obligato. Nze official MC agenda okubeerawo. Ekintu kino nkikwatidde ddala Yenze nnyo. Omutesitesi omukulu akikuttemu, era nsaba bagagga bange mwenna temunswaza, tebo tuzigule ziggwewo. Tumuwagire. Bagagga bange, nsaba bannange, njagala ntundeyo nga table 10 kale. Ate kasita ongambye nti yazanya mu kigenyaagenya, Yazanya naye nga mu kigenyaagenya, tumuwagire. mwana omuto Ani? Igwe. Kati kirabadde kyetagisa ki? Naye nga tewazanya mu kigenyaagenya. Malayo muki? Mu kigenyaagenya. Nga ki? Ng'omwana Omuto. Oki? omuto. Aha, kati kati awo kitegedde. Oba okuze kigenyagenya, nze namulaba. Naye omwana Namulaba nga wagundi nga bamutadde ne ku CD, nga bamutwetera ku ssomero tumusasulire. Mwamusasuliranga ku ssomero? Eh, nga batulaga CD ezedda. Waliwo kigenyagenya omukadde Oyo omukadde gwe ŋŋamba mwe wali. Omupya? Ah, wali mu mukadde. Nedda nnyabo. Mabini olwanye n'ensi era abantu bakuwagire. Wamma nze akaana akato akaali kakaaba mu lusuku. Naye kaali kalungi, kali yakula bukuzi. Ah, maama N'abijja. yali mulungi bwana. Walabako kufaananyi byoyo omwana nga muto nga alina omutwe gumulinga ebokisi ensibire ku mmere, gwe mugamba asaleko enviiri. Salako enviiri, kyekimuganda osalako enviiri. Olina nno ebizibu munnange ewaka eyo. Biriwa? Okyalina okumenya akabokisi Wetutuuse. Ak'essimu. Ak'essimu. Maama bamubba essimu ng'ali mu swala. Eh? Sitegedde Ku muzikiti gwe bamubbidde? Kuduuka. Ate kisoboka? Ali nomubbi amulabye bwafaanana. Era ndi mu kusonda sente za ssimu kati ndala. Shamim onoonyawo okubira luseke. Naye kati mimi tokyetaaga kugula simu oba kusonda sente za simu, gamba 870. Ah. Abayitero bakuwa essimu. Bagenda kumuwa essimu era maama. Mugulire Naye mapeesa. Njagala mama wange takwata mapeesa. Simu bagibbye naye agenda funa essimu empya. Abagagga nina bangi. Maama bamubbye essimu, abagagga nsaba muntereko ssente obutasukka nkya. Ate bamubbye ali mukutendereza mutonzi. Olusekero lwakulagira bulagizi. Ye, obutasukka nkya njaga maama abe ng'afunye essimu. Eh, Bagagga bange. Kuba ajja ti alina okulaba show ku live stream. Okitegeera? Ah. Ate ye treasurer. So olunaku olwaliro kyetwagala okwo Sooka ogende emabega. Treasurer waaki? Eh? Treasurer waaki? W'omukolo gwange. Olinayo omukolo omulala gwati? Kuwa kwanjula. Sobola naleeta omwana wange omuto. Abula sitaani mwaliwa. Tanajja Ali- naye ajja. Ajja kufa. Shamimu ogenda kwa kati gwawasa? Ngenda kwanjula omwana w'abandi. Ali masekati ayagala kubeera na babiri. Ah, ah, Ate ah, omukadde mbadde nina aliwa? yalagawa? Twalabako emikolo. Ye, gyo mu lockdown. Ye. Nebigaana. Muwava engombo y'abasajja twabavaako, obufumbo bwakulema. Ate bwanema gwali musango, nali nabagamba ngenda kuwangalirayo paka bbanga ki. Ki ekikutuusizaawo okubanga odiba okubeera bwoti? Si kudiba, nnina lwakuba kale sinalabawo nnyo kusalawo kwe, tasalawo nnyo. Mavini nga mweraliikirivu. Mavini ampubira naye simanyi lwaki tampasa lumu ne kiggwa. Sitaani. Buli kyenkola ampubira. Aka kasajja kajja bakajja laddu ekakube. Tekajja ttu. Wetutuusaawo, Mavini. N'olwa n'omwana wa beni n'omuttira ebikisa gye gyonna gyonna. Nolwaliko gamba mbu gwe bagenda kwanjula. Ani Olwo gwa nga gwe gw'oli naye otomulaba. Ani gwatidde emikisa? Ani gwendabaawo? Hey. So olunaku olwaliro njagala twogere ku story ebadde mu mawulire. Akatambi kafulumye ng'omwogezi wa police Fred Enanga agamba omusajja yesse olwa mukazi we okugaana okumusalira enkoko. Ate lwaki oseka? Lwaki otunuulidde? Yenna atadde so omusajja yazzeeyo ewaka ng'ayaga mukazi we amusalira enkoko awuutemu supu. Asalewo afumbe. Amusalira Amusiikire. enkoko asobole okuwuutamu supu. Omukazi bwe yaganye okumusalira enkoko, omusajja n'abaka omuguwa n'afuluma mu nyumba n'adduka. Neyeetuga. N'agenda yeetuga. Wenjagala tutandikire, twatuukawo Ani ddi? yatugambye ebigambo ebyo? Mwogezi wa poliisi. Enanga. Enanga, ng'osiriseewo. Ebigambo ebyo tetutera bitwala serious naye. Bigambo by'omukulu tebiddibwamu. Naye oba yagambye mukazi we amusalira enkoko agiwuute? Agiwuute. Si kugifumba, agiwuute. Kumusalira nkoko Kugisala ye. agiwuute. Yazze Agiwuute. waka nga omuliro Abadde agenda gwagala wuuta nkoko. musaayi. Supu. Oba bagisala esooka kuva mu musaayi n'ebyoya biba bikyaliko, yadde awuuta ki? Yali agamba N'amala n'awa ne conclusion nti teweetuganga. Naye mu Genda mu stencil. stencil. Oguleyo ekifi. Naye mmwe njagamba buli twafuna Enanga twamufunanga kirabo. Twamala. Polisi Twamala yatereera. Kuba kyenkakasa ne president waba atudde nalabe nange nga abwatuka. Nga lwaki abwatuka omukulembeze w'eggwanga? Nze kyemmanyi buli kanaku amusindika ka message. Naye bannange bro. Bro, amuteramu ka my son. I'm proud of you. Kyemugezaako You have done wonders in this world and you will be recorded. You will be recognized in Guinness Book. Oyo omusajja Mako njagala tukola award omwaka nga guggwako. Mutwalira award. End of year. Tagikima. Ffe tugimutwalira. Hey. Musajja asinza okwogera amazima. Enanga ayogera amazima. Ayogera amazima enanga. Ate n'awabula Ate n'owabula. abataseka. Naye nze kyemmanyi kamera ziva awaseka. Waze mulaba nga abasibye enseko. Nga ki ekimusesa? Ziba zimutta. Alina we yagambidde. Omusajja n'akwata omugwa n'adduka n'amala n'addamu n'agamba n'afuluma ennyumba. Lwadde ayagala ayogere. N'amala n'awa n'awa n'amagezi. Eh, Kyaka yadduse Kwegamba- n'adda n'afuluma ennyumba. Ajja n'ayogera ebibaddewo mu ggwanga n'awa n'amagezi ne conclusion. Kwegamba atuwa introduction body ne conclusion. Naye So ze he's a bambi good writer. Mwagalako ekintu kimu ge magezi gaawa. Alina we yagambidde yagamba Demo Stenson kwata enkoko gisale gimaanyi. Enkoko ogikwatira wa? Mu Stenson. Oba ozirundira mu Stenson? Simanyi. N'agamba oba enkoko Omala gasanga ekubuze busanzi nkoko. oba enkoko ekubuze ng'olinamu esatu gulayo ekifi. Okiwuuta otya? Okirye. Oli Osanga ate enkoko ennamu gisale gimaanyi. Gimaanyi, Wuuta wuuta ssupu. ssupu. Naye teweetuga. Eh. Kati omuntu nga bwe tetuli mujjawa. Mbu yesse mu ngeri y'ekisaaziri Nze banaye ne bagamba ey'ekisaazi. nti bajjako enanga mbu tushafe yazze bajjako enanga. Nze nsooka okwekalakaasa. Woko tuwaka. Okakasa. Myezi ejja. Nkubuulira. Kwenanga nja kufiirawo. Nga lwaki ofiirawo? Tulina omuntu ayogera amazima ng'enanga wa? Ye kati enanga yanyuma nangira ne ku magye omwogezi w'amagye UPDF. Enanga Bamugye mu poliisi ayingire amagye. ayogera amazima. Go kamereere. Maama bamubye essimu. Omwana atuyamba. Tuyite ku Enanga atubulire omubbi engeri gye yazzeemu nga maama asaala. Netuwa enanga okwogera sitole ya mama wange Kati enzira gwe- gye bamubyemu Kati essimu. gwe enanga ffe Ffe bamawulire. bamawulire. Afande, olunaku lwaleero maama wa Shamimu bamusanze ali mu kusaala essimu ye ne bagibba. Omubbi Essimu azze ne n'abba taabu. essimu ne taabu. Ensonga ezo zoogerako ki? Bagambye fayiro omusango baguwabye wano ku poliisi ku CPS mu Kampala. Okay. Bannayuganda bannange mwenna njagala okubabuuzaako muli mutya? Amannya gange nze Enanga era nga ntegeezeddwako nti maama wa Zubeda oba Shamim Mayanja abbiddwa essimu. Bantegeezezza nti omubbi ayingidde n'amusanga ng'asaala n'amubuuzaako. Wemadde nninze. Bw'amaze omubuuzaako ne kintegeezebwa nti maama tarespondinze kuba abadde mu kusinza. Omubbi n'addamu n'amubuuzaako. Ogwokubiri. N'amuwevinga mu maaso ng'omubbi omutuufu. Alaba oba maama alaba? Maama n'amulaga nti ndaba. Omubbi n'ayingira n'ajja essimu n'azimulaga, maama n'agamba, Weewaawo. Nzeezo. Omubbi n'agenda. Naye nga njagala kutegeeza ababbi mwenna, bw'oba onobba, tobba muntu asinza. Tulina abantu abatambula n'obusawo nga balagajjavu. Obwo musobola butwala kuba oba tolina muntu yenna. Kati naye ono akuloopa direct wa Katonda. Naye ntegeezeddwako nti maama addusiddwa mu ddwaliro. Ate kye kimutwazisa. Agenze Agenze okumaliriza esswala n'akebera essimu, abadde amanyi nti oli oba obwedda amulaga kakaaya, oyinza okiyita hijaabu. Agenze okukebera nga hijaabu zonna weeziri, naye ng'essimu Etaliiwo. ne taabu y'omwana byo bitwaliddwa. Naye poliisi n'aba security bagezaako okulaba nga banoonya omubbi nga maama akyali ku macupa. Ku macupa atuuseyo ddi? Ate amacupa ga Atuuseyo ddi? Maama abadde mulwadde lwadde ntegeezeddwa olw'ekyekango kino ekyokumanya nti hijaabu si gye batutte, batutte essimu. Yeekanze kaali mukulukulu. Oyo Enanga. Aja ati otera omuwa ku linki. Ate anaagiraba atya? Batabani be bajja ogimulaga. Amugabe wano wetwatuuse. Wano twatuuse, muwalawo ali eri akuba luseke lwa simu nnyo kati. Naye nga esimu ya maama bagibbye, bannaye munyambeko ku ssente. Omukulu wa poliisi agibatwala mu Hall of Fame. Wall of Fame, nze ngenda mukolera Wall of Fame. Netumutimba awo. Eh, netumukolamu ka monument. Nga tujjukira Enanga. Olaba kali akali wali kugundi wali waggulu wali. Eh. Bakajjewo balekewako omukulu. Bannange, waliwo abantu betulina okuba proud. Yanze me, I'm proud of him. Nze omwana wange agenda osooka. Omutume Enanga. Sifudde. Nanga addako. Enanga. Enanga. Nange mutume. Sifuddeyo. Enanga. Oba wa ddiini ki? Nze Enanga. ngenda nakulya looni nkole essomero Enanga Pre-Primary. Nga litendeka ki? Litendeka mazima. Mazima nabwenkanya, mazima nabawabuzi. Akuwa introduction, body ne conclusion, takuleka mu kizibu. Ana eshosi yeyokutaano nagikola. Clearance. Clearance n'ogijjawa? Oli kuffe tetulinayo Tulinayo. yaggwa. Nze nayo Uncle John. Oliko Enanga obukuba bwe tuli, naye nga tuvudde ku bigambo bya fande. Ah, tugeze nti kituufu nga ye bwe yakyogedde kyabaddeyo, kiki ekiyinza otutuusa omusajja okwetuga olw'okubaganya omusalira enkoko? Bunaku, bwavu, butaagala kukola, bakumya akakoko, weetuga biki? Omanyi omusajja omwavu baba n'omululu, babbi, babba n'enva abo mu seppiki. Omusajja omwavu abba enva mu seppiki, ogenda okuyitayitanga ebifi temuli, okisanga kimeremenya ngalo. Ekiki? Nga kijjudde butto. Eri yabadde enkoko ye. Nkoko ye biki? Abasajja abaavu batondowala mangu era mwangu wa kwetuga, kuba kati omugagga ki ekimunyiiza, agenda nagula neyeyiwamu enkoko namba. Omugagga. Eh, naye omwavu lwaki oba weetuga olwakasupu? Kuba Enanga yagambye badde ayagala yabadde agenda nakunywa musaayi, ndowooza kuba ye Enanga yagambye nti yabadde ayagala bagimusalira awuute. Naye basajja bwavu butaagala kukola Nantondo. Ensonga z'amaanyi, Shamimu. Waliwo omusajja w'e Masaka gwe bagattira enva n'atambula tawuni yonna ng'ali bute. Ng'ayomba. Ng'akaaba. E Masaka. Basajja nze ab'e Masaka, waliwo neyatula ku kalina waggulu nga nebamuwadde kifi. Nze kugambye Mukama akikola nga n'ofumbira omusajja nga w'e Masaka nga muganda. Kiba kikambwe. Abasajja b'e Masaka, waliwo banyiiga yagamba mangu, entondo zaabwe ziri, obusungu bwabwe si bwa busungu. mangu. Ntondo, balina ntondo. Balina entondo. Ow'e Masaka Oyo omusajja gweowa emmere nga tewagizizaako, nadda mu buli n'akaaba. N'atobobeza. N'akuba n'omulanga, n'akulopa n'ewa nnyina, ekika kyonna ate kijja, tebalinda na budde kukya, n'ali e Kampala baganinnye ebbaasi. N'omutabulya kyayi sukaali n'atanoga. Temutandika lukiiko nga sinnatuuka. B'e Masaka. N'otabula ekikopo, ejjiiko nekuba mu kikopo bweti. Ayomba. Adde wa maama we n'akaaba, ayinza nonno batera nobera mu buveera bwa green, oba mugagga oba mukyatu, akakwata kaveera ka green n'anoba. Oyo oyogedde kaveera nonzikiza kyali wange ne mutolo yanoba nabiveera. Mutolo. Era ebya bbulu. Mutolo. Byosofia. Sofia. Mutolo ng'ava ewa Kama. Asi gye yali ava, yali ava walala. Afumbirwa fumbirwa nnyo. Afumbirwa. Gaali makage jasira musanga anoba nemugamba, bro, tula olw'abaana. Baana ki? Oba tugambe nti abakyala bano nammwe muyitiriza nnyo okuba n'eggumi, temukyagambwako, kuba omusajja wakutuma atya n'ogaana omumukolera kyayagala? Ah, nti awo yali alina kufuna maid. Omukazi gwe wafuna nga mulina kutegeeragana, bwongamba omulundi ogusooka nemba nga siwulidde, gwe tolowooza nti ndowooza ku ggwe wekka, mbaako ndowooza abaana, ndowooza byokukola bingi, ndowooza bizinensi. Kati gwe okuŋŋamba nti nze nkusalira enkoko, by the way, in the first place omusajja adde akola ki obuteesalira nkoko? Yabadde akooye. N'omukazi yadde akooye, kyekyamuleetedde okwangu okwetuga. Ng'omukyala Yafudde oba baagumuggyemu omugulu? Yafudde. Ate bafa mangu abantu b'entondo. Eh? Katono nnyo bwate kwetugamu katono. Ng'agenze. Nga swi, kubanga mugwanga gwamwanguyiza. Bwe munaamala enkoko twogere ku story entuufu. Marvin, tolowoozaamu Story nti Omutima tegugamba nti yabadde enkoko eyo? Yabadde ki? Teyabadde enkoko. Gwe kyatandika ddi omukazi otandika okugoba enkoko? Anti kyembuuza nange, lwaki omukazi yadde asala enkoko? Gwe wawuliddeko bwe bagambidde mbu ne bagitokosa awutemu supu? Ah, ah, Wabula yagambye agambye bagisale. Awuute. Awuute. Nkoko ki gye bawuuta? Ate enkoko ki? Koki? Kiki? Eh, enkoko tesobola kwessa muntu gyogamba, tasobola kugenda nalya kifi kya 3,400. Ki ekyamase? Bintu birala nnyo. Dogo. Kyova olaba omwogezi wa poliisi musajja mugezi nnyo. Nkoko gwe mpayo ensonga emwe eyinza ekussa omuntu omusajja mwene embeera gye tulimu yankuba. Nakumwendako. Sex nakola ki? Nakumwendako. Kati enkoko yaganya gisala awuute. Nedda, kale omukulu wa polisi abakyatula mwandigaye omukulu wa polisi awemula just n'agiyisa muki ojjukira wali weyagambidde ddayo mu sitenseni funa enkoko gimaanye. Kyebadde agamba wakawa baaganye genda ogule. Ate ab'e Masaka bisatu. Enkoko bwekubula kwata 3,000 ku 4 gula ekifi. Temya. Temya. Sipiki bwegaana. Genda wa mu Kisenyi. Omuntu amukula omusajja alina abaana mbwakwata omugwagweteke mu lwankoko. Enkoko ey'akasanvu. Kwerindako naawe kisoboka. Ate nno theory yo ab'e Masaka basobola okwetunda. Nedda kati gwe singa okukwata omwogezi wa poliisi n'omuzza ebbali mu kafunda. Akugamba amazima. Amazima gakugamba. Kamunoonyeeko enkya. Ogenda mugamba mbu yavudde wa sibirebe. Mugambe Marvin yabadde analyzinga n'agamba nti enkoko gye wabadde oyogerako yabadde naye engeri gye kiri ndoyogerera ku TV ezabwa n'abaana abato wagezezzaako okubikkabikka. Naye gwe ogimanyi famire yaswadde kati abaana bali batambuza olugambo omusajja yesse olw'enkoko tebamanyi nkoko. Naye gwe enkoko esse omuntu ebyaddala nze nange netta. Kuba ne mulumbe tebalaze ku nkoko. Singa bagiraze ab'ekyalo bandigisaze. Yeno enkoko eyasizza omusajja naye. Eno enkoko bagiraze. Yabadde wali mugome singa enkoko. Yabaddewo n'abafamire baayo n'enkoko endala. Tuli ku ki? Kati kyagala enkoko olwo yagiwadde bulandi n'eguma egamba gwe tokyampa bulandi. Enanga budde bwadde bwa mpewo. Enkuba etonya buli kaseera. Yabadde ayagala kuwuta ku ssupu. N'agamba kati okonyimye okuwuta ssupu kangende nejje mu bulamu bw'ensi eno. Nange nfe ne bulandi wange. Nange nkoko nejja kulya. Kati bulandi yamugenza mutundira wa? Ali mu ggulu. Ali eyatunda ate bbeeyi ya ggulu nnyo. Bbeeyi ya ggulu nnyo, bulandi eri wakali katale. Ate abasajja bamusazeewo kati kutunda bulandi mu ggulu. Nedda nze kagamba ekintu Mujja kimu. kendera mpola Ebyaddala Shamimu enkoko ekussa. Kituufu. Endowooza gye tuyitamu. Okimanyi aba weebisse nga munda weebisse essuuka weebisse ne bedi kava n'owulira ng'onnyogoga ebigere. Lwaki obunyogoga ebigere? Kati nga lwaki tutemesa nkoko? Tugamba omuntu goba enkoko mpute ssupu. Bw'agaana. Ng'okwata omuguwa. Tekyamufulumizza mu nnyumba. Ate bw'oyogera bw'otyo kituufu kati mu nnyumba bwe babadde basala enkoko yabadde agenda gisalira wamu. Basalira wa mu nnyumba. Oyagala buli entebe n'emmeeza bibuna omusaayi. Enkoko tebadde mu musaayi. Marvin. I don't know. The way you analyze nowadays, the way you go in a shop. Analyzing bulala nnyo ebintu kati. Tuyinza obbala. Ate mwana muli Mutegeera. Tuli ki? Maama essimu bagibba. Ate agala anoonya ajja. Okiwulidde? Ate kati bakunoonyeza ku Kubanga basooka okufulira we bali bakuggyako masimu. Kati ate tetumanyi kawaalo waka. Tumanyi ku dduuka. Wokka. Ate aja ti wuuyo mulwadde babbye essimu. Tunaakuggyawa. Leka munnange. Naye nga nze nkubulirayo ekintu kimu. Enkoko gyagala yabadde na sseggwanga. Nnyo. Omanyi zino enkoko ezijjayo ejjindu. Obusungu mbulaba nga afutuka mu Yekuleetera nnyumba. okwetuga, eh? Nga ejjayo ejjindu. Kati gwe kuba akafaananyi, kale kangeze bugeza. Kuba akafaananyi nga zali nkoko. Tugeza bugeza. Nga gy'ogambye basale obutasupu. Gwe oyinza obute- Ne bagaana ogisala. Ne bagaana ogisala. Kati yabadde etya eno yeetugisiza? Tewagirabye. Yalunyumba. Yakakofukofu. Ensese. Ensesere. Ebyo ensesere ebyo ebibidde biti. Marvin ensi teri kusonyiwa. Ensi teri kusonyiwa. Naye nga akaboozi kasobola okwetuza omusajja. Nze simanyi wuuyo mubuuze nze ndi musajja. Ate omukyala ng'omwami akumye Sisobola. akaboozi. Sisobola. Akaboozi Bana abasajja batayanga ebijanjaalo bya namba. Ate nga bagaba abakazi mwe bangi. Abasajja bangi. Bangi nnyo lwakuba abaavu bangi nnyo beekweka. Tulina ye twabasibira mu geegi, bali mu keegi. Bangi kati mulinga nnyaanya muvunda tubayiwa kasasiro. Ekitegeeza tulinamu. Naawe okyali wa supu ona toyingira keegi. Nze nkubuulire. Akaboozi kasobola Era nze okussa wendiga. Negamba mbu goba enkoko nsitogire. No yes. Muguwa kuki? Nze si muguwa, si muguwa, lujegere. Omuguwa guyinza okutuka lujegere. Lwosiba ku muti. Nga ntwala kiro zange 10 eza bulani. Abaana batubagamba tutya? Nagwa mu babbi. Yagamba bagobe enkoko nega. Nayagala bulani nenfuna akatale akatambula. Muggulu. Nentwalira ku zimalayika. Kira emwe ya bulani muggulu yakakadde. Kati lwaki omukyala teyamugambye komawo kale nkusale enkoko nga mulaba adduka n'omuguwa? Nga baakowa kyeki kye twagamba abasajja twabavaako dda. N'enfuluma gye yafulumye ayinza obba bambi omukazi yabadde tategedde. Nga bulaba agenda n'alowooza agenze kunona nkoko. Oba yalowooza nti kakyale ye kayeesalire. Oba agenze wali mu seseni ng'omukulu bwe yagambye amanye awuute. Kumbe ye atwala kyaki muggulu. Kyaki muggulu. Nga otuvuddewo alina ekintu kye njagala twogereko ekirala. Naye Sanchez ne Nakaziba. Nakaziba okuva we yavudde e Rwanda. Kuva bw'ogenda e Mombasa omwana yakupostinga ku status zo. Ebyo yambala bikini. Otandise n'omuleetera kuugi. N'omukazi akwetera obuugi ku seeti. Osange nga weetuze. Abasajja ku bwavu bwe muliko n'eddogo terikyabakwata. Ogambye otya? Shamim. Omuntu eddogo kubanga terimukwata aba yeeganga. Statement gizeeyo Shamim, olimba. Olimba nnyo. Kupana atuleko n'abakazi. Abasajja ku bwavu bwe baliko. N'eddogo terikyabakwata naye lyabazira. Singa amazzi ne Maama, tuloge abagagga tuloge n'omwavu. Lwaki nkubonyabonya olwedde ensi yakkuba? Oli awo onoonya kyakulya nkwongereko eddogo mba mutemu butemu. Babe mugamba bali eri. Nze sina muzadde mu show. Terijja mukwata. Eryo newajjeewo Kagame. Terijja kukola. Byakola akyabitegeera Sanchez. Simanyi nza okuba kati atukuba black. Ntabwo kyewoomereza. Ababikola byonna ojja kuddako mugambe essaala nkuze supu. Agaane. Otunde kyaki mu ggulu. Ojja kukwata lukoba lwa kamera. Ate lutuga. Olwo lutuga. Akyalina essuubi. Amanyi nti omugwa gwakutukako. Gwe wali ogezeko okwetuga n'osanga omusota ku ttabi. N'odduka. Ate ng'ogeze kwetuga, oyagala kufaleka ku gubo gy'ofe. Anti wagafiira mu bulumi. Omusota ate olwawo. Wano omuguwa gubyanguya. Naye abakyala bannange omusajja omunaku tanyuma kuloga. Ensi eba yamukuba dda oba mutemu butemu. Bw'omulogo oba omuyambi. Oba mutemu kuba obwavu. Bwo bwennyini bumukinyiza n'osinga eddogo ly'omuwa. Muleke obwavu bumukinye. Ali wano gwe tobiwulira. Ale Sanchez tabiwulira. Muze mbozi muze kisimu. Muleke obwavu bumukinye bwokka kwabwo omwongerako eddogo. Ate oba ofuuse mutemu nakiiko. Madda. Madda. Muleke olwedde ensi emwekubira. So Shamim ne Marvin njagala twogereko ku nsonga zino. Abasajja tebakyadda waka. Bafuuse bazibu mu bitundu, abakyala bayomba. Tebadda waka. Kiki ekyatuukawo? Abasajja tebakyadda. Okuva abaana be badda. Abaana be bava ku masomero ne bawummula. Abasajja bafuuka bazibu tebakyalabikako. Babaleke. Owa bubi nno. Oba ogoba waaki? Eyasooka kye yakola kikulu. Babaleka ogoba waaki? Omusajja yenna atamanyi nti abaana bakomyewo beetaaga keya ye, totawaana kumugoba. Yakula ewaka nga taata we naye taddako abaana buli we baddanga. Si baana okudda Kitaawe yafuuka yabanga mu okitegedde abaana buli we bawummula. Obwana buno obuto obwa university oba senior 6 buva 6 buli we bukomawo ewaka. Ababeera nga bali ku survey. Bwe bamaama abafumbo ne bakola ki? Bafiira ennyonta mu nnyumba, abasajja baba tebakyadda. Omulinda bwe baddayo ku ssomero n'adda. Nedda nti jjukira senior 6 bw'egira ne 4 mubeera mu school drop out abatagenda kuddayo. Kati awo Omuleka. Gw'okimanyi nze nkyegendereza buli abaana bwe baba bagenda owummula bwe bati, waliwo WhatsApp group ezimerukawo. Nzimeruke. Nze nange najje bansuulamu. Mbeeramu. Ng'egaala eritya? Nga givaamu. Mbeeramu. Kwaliko omulamu amusima Eyali bw'awumudde ayagala tulabe. school drop out yandi alina kuwasa school drop out. Baleme kututeekako kajanja. Era nze bwekwata ne school drop out beera ne school drop out. Anti bagamba abakyala b'ewaka mulina engeri gye mwesuuyayo ogwa naggamba. Ensonga z'omusenge temukyazitereeza bulungi. Yes, toyinza buteesuuya gwa naggamba ku musajja musiru. Okola nnyo okoowa, musajja munaku. Gwolabyeko omusajja alina nga alina obuvunaanyizibwa nga mukazi we yeesuliddeyo gwa naggamba just abaako ddogo lya kika. Kati obunaku bwafuuka kivumo. Bakole nnyo abasajja, nze temuteeka bakazi ku bunkenke mbu simanyi abaana bawummudde, kati nga bw'olaba abaana bawummudde, abakazi babafumba babeere ku bunkenke obwaki. Era Kazi bagamba nno amaloogi obudde gakola nnyo. bakya zikole kubanga baziteekawo nga bizinesi zirina kukola. Lodge. Mu buli Zirina kukola oba abaana bawummudde oba tebawummudde era zikola. Abaana ne baba bawummudde ne baba tebawummudde ezo loogi zikola. Baani ababeera mu maloogi? Basajja. Abafumba abatali. Bonna. Nedda muba namba nabavuzi ba tuleera. Baba bakola ki? Baba bavuze Abavuzi ba engendo. trailer Eh. nga bawummudde. Eh, avuga na kati ayinza kikinga onkubye eriiso nyonyola bomanyi ababeera bannange. Aba trailer obawakanya. Ba olumu ayinza okuvuga olugendo ne lumusanga ali ku National Theatre nga aliwo loogi ne yeebakaawo. Kati lwaki bwe nkyogeddeko nkubye eriiso ebbi? N'aba takisi gundi engini zaabwe zimanyi okukuba. Zikuba nga makanika abuze. Bambi waliwo ne bano bebagira bebakola ki nga wona akwata wa polisi n'omuwa gundi endala transfer. N'aba transfer batanafuna eri nnyumba. Aba alina sula muki? Mu lodge. Eh. N'abantu ba transfer Ezadde bangi. baboogerako birala. Abakazi tusukkawo kati okulondola omusajja ayenda olondolamu ssente. Naye nno kirala nnyo ssente zirabika zaagala basingira obufumbo. Obulabe bufumbo butaliimu ssente kikoligo. Buli muntu asabe Mukama akimuwonye. Kyatandika ddi ekyo? Ekyokukola Abantu ki? b'edda nga tebaali nnyo ku ssente. Baazirina, bajjajja baffe baalinga bakinjaagi nga bafuna ssente empitirivu nga bawako ne bamaama baffe. Ne bawako bajjajja baffe ne batereka ku kikondoolo. Kati obukinjaagi Nga baggwawo. babawa n'ensuku ezaabwe bajjengamu ssente babeere ne ssente. Ate abo abasajja b'edda baagabanga nnyo. Okusinga ab'omulundi guno. Ate Naye ndaba ab'edda abakakati. baagabanga Bano butano. abagaba iPhone basinga ab'edda. iPhone ya meka? Latest miliyoni 7. Miliyoni 7. Oba owadde omuntu ekintu ky'amaanyi nnyo. Nze bw'ompa iPhone ya miliyoni 7 olowooza oba ofuuse katonda wange. Era w'omanyirira nkuvuma ne ngikuddiza. Anti nkolamu ko kasente. Oyinamu. Tikindeetera nnyo kummanyiira. Omanyi waliwo omwana gw'oyinza okuwa ayiteero. N'akuba endulu, n'afukamira, N'akuleeta n'abafamire. Ayiteero simu ya tabbu nnyo. Anti ŋŋamba n'akuleeta n'abafamire. Kati gwe oli kuwa iPhone. S70 ogimanyi ggwe. Simu ya bbeeyi. Oba waana ayiteero lwakuba gy'okutte. Nje nkwata munnaye ayiteero. Kyekijikuwanisa bw'otyo. Ate mba ngyegulidde. Okisingako iPhone gy'onangulira n'onkubira amasimu 9 ng'agenda okumpa omukka gwe nzisa enkya. Kuwagula bakazi. Sibawaggula, naye lwaki oba omuwa iPhone n'omufugirako ng'eyamuwadde Okimanyi waliwo omukka omwana gw'assa? gw'osindikira 5500 n'abooluganda ne Kuba abadde bakubira. tazirabangako mu famire tewali yali amuwadde 5000. Nze munnange tompa 5 n'onkubira ne mama nga asobola ozimpa. Okimanyi ogenda kuwabya bakazi baffe. Sibawabya wabula abakazi balina okumanya rights zaabwe n'okumanya ekitiibwa kyabwe ng'omukyala. Omukyala kimuli bamuwa buwi. Tosobola kumpa 5000 n'onkubirako ng'enkya agenda okumpa omukka gwe nnassa. Omwana omuwa iPhone n'omukubira amasimu 9 nga bw'otadde n'omubogulira mbu lwaki tokwata ssimu. Naye at least bwe tubawa. Bwe tugamba Era nze omusajja mpa ya appreciate naye ate toleekaana. Anti Nnyonga ngamba bwe yampaddemu. nkuwa tugeze kati bwe nkuwa tugeze iPhone nga miliyoni 7. Bwe gamba sala seko kompute supusala. Lwaki? Abannange, ya. Obwere buli worth miliyoni 7. Anze siri ku byabwe gamye sekoko. Yii, waliwo bwe baliira ku Rolex. Kyayagala. Teri yali agimuwadde Rolex. Era ne Olina tasobola gw'omanyiyo. gyetuusaako. Olina gw'omanyiyo. Olaba oli yeetuze lwa nkoko. Mukwano, omuntu gw'olaba, no, nze tongeraageranya. Bw'oba nga olinayo gwe walya nga wamuwa mitwalo 5. Nze gwafunye siriwo 5. Kitegedde? Atusabe abakyala balemera ba video. Bajja giraba. Shamim, bwe tunaagendera wano ogenda kwonoona abakazi baffe era amaka Abo gagenda abaagala kwonooneka. okwonooneka bajja kwonooneka, kati awo ki ekyonoona? Bano be bawaggula abakazi mbu akameeza leka ka mitwalo 10. Eh, Kyokka nga andi kati n'ettaano olaba. abasajja Kisinziira ku bazireka. bbawo z'aba asobodde. Hey. Hey. Nze Oba ndaba- ng'ayinza okuba asobola 4, oba ayinza okuba tazisobola. Nze wange nafulemu Naye naye bw'ofa akagambo. azula nga zingasobola ozikuwa. Mu frame waliwo akagambo akalimu tula tutwezimbe. Kale olinga ngamba wakanka ajjeyo. Wakateeka mu gundi, abasajja bakuumirako ezo moto z'amaka. Tula twezimbe. Tukole mpola mpola. Bugubugu si muliro. Naye Shafiki yawasooka kyeyakola kyali kyama. Ye n'omusajja yakutuusaako obuliisa maanyi obwasooka bwali buzibu. Yaga yafumbira ku bugubugu si muliro. Wafunamu akasente n'okoowa. Akagumba kaatuga jjajjange n'afa saagala nkoko mu nju. Kumbe bwavu tasobola nkoko. Nakoowa nako. Gwe ekyennyanja kiwunya nnyo mu ssefuliya. Mbuuza ebyennyanja bimpunya bumya mpulira njagala kufa. Kumbe buli wawulya ebbeeyi y'ekyennyanja awulyanga gwe basala akataago. Abasiibye ku mukene nenakati bwemumuyiwamu amazzi mufune enva ennyingi. Wabadde okulya emboga nga nva. Okitegeera bwagira bwati akaboga ako nga kalimu enva, maama yakafumbanga nembula okufa. Mukyala wange bwona okafumbanga. Kati gwe ng'omukazi olowooza bbaawo ayagala mboga zirimu supu. Bwe ekyo kimpomera nnyo ku ttooke. N'ofumba emyaka egya. Ng'oli ku mboga. Emyaka ebiri n'oyiga bwe bakuba mukene ejjiiko n'afuuka eŋŋamiya. Nga ggwe mukene bwe bamukuleetera teri akukira. Bakazi bano bali basiika nkoko. Bw'olaba nno n'abagisiika ogamba naye omwami wange n'ayitawo nayinza okumera ebirogologo ebyawo. Bw'okimanyi? Talina dde ekirogologo ekiyinza omukwata. Okimanyi weri abasiika Ebirogologo biba nkoko? byamukwata mu nsawo. Okimanyi weri abasiika enkoko nga naawe ne mukene omubanyako mitwe. Anti balirako mitwe. Nkugambye omukazi asiika mukene n'amufunamu sitayiro zonna. Waliwo abasooka ne bamusiikako obusiisi. N'alyoka ayiwa mu butto. Kati nno waliwo n'abamukolamu apeta. Waliwo n'abamutwala bamuse. Ng'omwami amuwuta buli sitayiro. Bamufumbira ng'obuugi ne bamuwanga enva ne bamuwanga ennyama. Omwami aba mulwadde wa measles. Mukanyawulya mukwano gwammwe wunya mukene kumbe. Nga ne Eri bw'atuuya. family mu nnyumba. Nga ne bw'atuuya n'atuuya. Atuuya na mukene, Aye, naye amusiisa akooye. Teri kintu kirwawo ofuluma mu mubiri nga mukene ne bw'otuuyana omuwunya. Siwulirako muntu awunya nkoko. Boostinga immunity. Mbadde manyi aba allergy wa mmere nti oli bw'alya Era ku oyo byennya- musajja bw'alya ajja ku byennyanja kusanga bimubutuka. bw'agamba, nayogedde ne Olira pediatrician. mimi atwaddeyo ate akalala kapya kamu. Bwa boostinga immunity. Tuwute nga kamukene. Mulungi nnyo ku immunity. Kali katutambuzaako. Naye tuveeko. Mberenge. Bakubanja leediyo. Kibadde kyerangisa omulabe. Bakwadde ekigerenge. Naye nga mubbye emberengese muziridde okwagala ozimala. Naye ffe ku mabanja g'alina oyo omwana. Naye gwe nobanga ow'emberenge Agenda akubanja. kutta ennaku mu wiiki nga Ow'ebyokunywa takyatambula. akubanja. Ow'enkoko entokosa akubanja. Omwana omuwala ali mu kukola investment. Ne bw'otuula ku kawunta wennyini w'otuula onyige ku ssimu Akola bakubanja. investments. N'essimu yennyini ekubanja. Eri gye yasenguka eri gye yava ekitende. Aba Naye boda. mbabulyeko ba bro mukole ssente. Mukole ssente. Obulamu bunyume. Obufumbo bunyuma mukyala w'omuwa. Nedda, ne bw'oba olinamu akatono ng'omuwa. Omanyi, osobola kuba ne- Munnange mulina akatono naye mukwogerera Nedda, nnyo. kankubulire ekintu kimu. Waliwo omusajja gw'osobola osanga alina kingi naye nga tata. Nga taga. Ne wabaawo ate atalina nnyo naye nga Bonna amuti. tugenda, abo abatagaba beetaaga kuwa binyama. Byaki? Byaki? Byambwa. Baffe. Nga biriko obutwa. Omusajja atagaba akola ki ku nsi? N'omukazi atasala nkoko. Mukama ssente aba azikuwadde N'omukazi lwaki? atasala nkoko owuta supu naye. Anaagisala atya omuwute nga ne bw'olina omusota mu nsawo? Nenze kati, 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 Kasita kyakimutegedde nti akola nnyo mu ggulu. Katale k'amaanyi, Naye mugende batugamba mutende. n'abagagga tebagaba. Bagagga ki? Tojjuka twagenda okuba oluseka wali ku Afrika n'omugagga yatukola atya? Mugagga ki mpa? Ye, naye mukwano lwaki erinnya olyogedde? Abagagga baali Yatukola atya? Abagagga baali Kyebiri. Nedda olaba obuzibu bwe tulina abakazi, omusajja bw'aba akukwana osooka kumulaga nti gwe omukwano gukuyiikako nga mazzi. Nze ebigambo bibiri bisatu Sente. nkulagirawo nti ndi money minded. Kale omusajja azza kukwanya ebigambo bibiri bisatu nga mwampaayo ku ssente. Oba omukaabira bizibu. Gambira anti nze ndi ebigambo ndi real. Shamimu nkwagala naye ononsoba nga ndi money minded. Tewali buzibu. Kale. Nkya nga nkugamba neetagayo skin routine shopping. Skin routine? Skin routine bye biki? Ebizigo bye nkozesa ku face. Nga ogendeyo mu shopping. Singa sibaddeewo. Nga nkutwala mu Nge era kiyembe. nandibifunye. Nga nkutwala mu kikuubo. Naye kati ozze. Nga nkutwala mu kikuubo. Ate mu kikuubo waliyo ki? Ii, tewaliyo ekizigo. Singa. Nze si gye ngula ebyange. Nze nti nze gye batugende. Bigulire maama wabyetaaga nnyo okusinga nze. Kanene mukko. Mulina ebigambo bye mugamba awo ebigumya nga baganda bammwe babyetaaga okusinga ffe bye mubigamba. Ng'ate bagamba Manya level zo oba okwana. Ng'ate bagamba Ojja genda onkwane nkusabe ssente ate onyiiga ate mulina entondo. Nze ate ndi w'e Masaka, siri w'e Masaka. Naye maama, nva ku Masaka nze gye nva. Ayi, mpozi oli w'e Sserinnya. Naye banna abasajja b'e Masaka. Bagaba ssente. Balina entondo. Ate bagaba ssente, otambulira mu motoka ye ng'ensi yonna ekulaba. Owe Masaka asooka alyoka akusindikira ssente ogana okwebaza. Naye banaye mundeke ngendeko ewanko John. Kozi ogenda kuzanya. So Banaye mujje mutuwagire Golden Calabash okutandika mu festive season. Soka tulange eya Sunny. 23. Soka tulange Ah, eyange. yegenda osembayo 23. Ah, okuyingira 100,000 ennaku z'omwezi nga 23, then ennaku ezisigaddeko 50,000. Kaakati nsaba olwokutaano luno olujja mujje mutuwagire ennaku z'omwezi nga 15, New Club Obligato. Chali wange, chali wa chali wange, baby bududu dadi dada agenda kuba nga ate gyali nnyo ku New Club Obligato. Ndi omu ku batesitesi. So mujje bambi, 25,000, emmeeza ya 50,000. Manyi nalemeramu miliyoni, emmeeza ya 50,000. So bambi mujje, come all, come one, si bwe batyo bagamba? Agambye mu Bambi mu si kamera omuyita bambi. Buju. Kyokka Buju ye era. mufuluma mu kamera. Ninkola ki? N'omuvuma. Tibagamba ebintu by'omu nyumba tebitottolwa. Lwaki oyagala nkuvumire ne mu kamera? Eh, ate oba nti totegeera, tekineetagisa ate kujja kwogera no nti totegeera. Okitegedde? Nedda, ngereesa. Kyokka tategeera. Ŋŋambye nti Omuntu asobola okuba otegeka show nga tategeera. Maama, buli ategeka ategeera. Ah, ate olumbya Amerika. Eh, kale. Naye tategeera olwokuba yategeka. Ah, oyo mutegeevu nnyo. Asinga ne Ndowooza ku sho ngiveemu. Asinga ne ku mwogezi. Kamanyiira kwennyini. Mutegere mwogezi ki balina? Weebale. Ku mikolo tekuba mwogezi. Eruzira Mwe onaavaayo. temutandika munebya. Eruzira anaavaayo. Tunagikola ng'otuvuma bw'oti. Feyo omuvumye, MC omuvumye, nze omutesitesi onvumye. Feyi mwaba mutandise bannange. Feyi agenze sise gukutagambye gwe gyagenda. Era gwe nkulayirira. Ogamye omwogezi we tategeera. Bye.